Waswa Emmanuel, muri mutya mwena abatugoberera Facebook page Waswa Emmanuel genda ruji liking atugereke mboza feza plots na mataka banne muje tugeguze mpola mpola wegali kungudeze njawulo nadala bali ku Bombo Road yoko tuzina njagala ntandikireko ku mchala amanyikidwa nga Don Zella nalongo Don Zella bolirucha ayongera okwana mirizensi ku biroto bye byali na munseno Don Zella afuna ko kudde na chatinga mune mukazi munne amanyikidwa nga Flavia Namulindwa amanyikidwa nga Flavia Namulinda joli abalamu wano na ye bwe yamuziba ku biroto bye n'ebigendererwa bye yagamba ayagala kubeera muzanyi wa kinakukka kinakukka zibeera blue movie filimu za blue movie muzimanyi abalaba poni muziraba nnyo era yagamba nti ayagala abeere porn star nga bwulira ba Mia Khalifa n'abalala abazanya filiponi mubamanyi mumulaba nnyo ponze simulaba ayagala abeere porn star okusinziira ku mukyala Don Zella ensonga gye yawa agamba nti abantu bangi bagaggawalidde mu mulimu gw'okuzannya poni oba okuzannya bolo movie era ng'agamba awulira akyegomba obulamu bwe bwonna abeere porn star asobole okuba nga afuna ensimbi obwala n'obwonna era agamba nti obulamu obwo anaatera soon okuba nga awaakivinga era nanze omu ku beesunze okulaba ku poni y'omukyala Nalongo Don Zella. Omuntu ayinza okwebuuza nti Nalongo mulamba ayina abaana aleka n'omusajja e Uganda kiki ekimutwala mu bwaponi ebiseera ebisinga ekyo kintu kiva kukubeera ng'omuntu yeekyawa that's one nga ensi takyagiriko Don Zella ebikola byazaakola n'ebintu byakola ng'ali ku Facebook nga yeyambulira abantu n'ebirala biraga omuntu omukawu anakyayagala nnyo okumanya biki bifa ku nsi era ng'ensi alaba ndabe okusinziira obulamu bwe bakukwata so omukyala oyo Nalongo Don Zella bagamba nti agenda kuzannya poni welanugula namugamba ki ekirungi ayina abaana abakula te baganda sigamba nti bazungu owa okitegeera ne famire ye weeri kakati munnage maama we ne kitaawe bye balimanya nga muwala waabwe yayiga okuzannya poni owa okitegeera okuzannya poni mbazungu kale ekikolwa ky'okuzannya poni kiswaza literally wane waffe tetukimanyi nnyo kale kiwale wane waffe tekiri applicable nga bakubuuza nti muwala waani muwala waagundi azannya akola mirimu ki nti ali mu America eyo azannya sex tape oba azannya ukinakuka my god olaba ebintu nga poni wane waffe tuba tuziraba twekweka abalaba poni muli bangi n'ekizibu okusanga omuntu ngaalabira poni mu public era yeziira mu kisenge ekyo bakwata akasimu ke nadda wali ku bbali n'ateka okubanga yeekenneenya abalabi ba poni ekyongomungi ensonga mugimanyi kati so Nalongo Don Zella yagamba awulira ayagala afune sente then ekirala kubeera over ambitious in life omuntu lwebeera ng'oli very over ambitious n'oba nga tokkuta nakyolina oba nga tomatira nakyolina ebyo ending up mu kyo ntyo n'omukyala waali si wabi nnyo yalabaddeko omutawaana nga ayina hama n'ebirala maybe osanga yabikwata bubi nebimuyita mu ngalo kati kyokera waali si wabi tayinza kera kumakya nga talina miliyoni asatu kiyinza okubeera ekizibu kubanga omuntu abeera mu America okuba nga talina bukadde asatu it's a bit hard arudde mu America ebirimu agikola naye tebakkiriza na kye balina they always feel baagala bongereko baagala bongereko kati omuntu atamatira nakyalina abeera ready era abeera mumalirivu okukola ekintu kyonna oba kimuswaza oba tekimuswaza ye aba takyafaayo ku birala bw'otunuulira ebintu byakola ng'ali ne muwala we amweyambulidde olaba ng'omukazi yava ku nsi ensi alaba ndabe katumusabire poni star afuke poni star nga bw'atugamba tulabe ate binaddirira